program zura mazima nukutana ya fazura mazima express ndo maruka kandide anibuwa kibugai mteso kola tali uo alia nindi dema seri tugenda lia antonde alia ili mbakazi venkoko wali mbakazi venkoko sima nina kumanya na wenzi ya limuka otherwise ndo maruka anibuwa kibugai mteso kola yankuba kasteto nyako baba abakazi bagonja tabayo naye bagonje aganja abantu abakazi bari antonde batumide ko nyanyanyanyo daladala mwe bale kubanga muko medeli sajeri okuva jjo otherwise muzei na muzei wa muzei je baliko kale msewo eh kaka na totye ndabo tide kamera onina na no sitanga mwana no sijja muteka mu kamera olwensongo obwe mwendala mwala wa muzei Ole songe mwendala mune mwana wose wachire na yita tujja muteka mu kamera ole songo obwe mwendala muzei zaba mpita mu maruka kandi ategwa kuyitani bampita katega Elias waviriddewa mvarakai kitunje bayita batya ekyalo bakiita kya makanaga ezoni gombora kasankara oyine bikwogerako nanga muntu iriwa Yagala kulaba oba ekyalo ky'oyogeddeko kyekyo. Oli muluzi w'ente oyina ente? Nali nyina ente. Naye nezijja banteekako ebisangosango. Tujja tuukayo. Katonde bazitema. Timbadde mmanyi muwaga mutu ng'oyina nyingi. Kibuki? Obuzibu bwange emabega awo oluvannyuma lw'omwezi nga gumu n'ennaku ezigwamu. Nga nali nyina taata wange omuto. Tatawangu bamwita Hamidu Mugisha tatawangu huyo yali mkwano gwange kubanga tata yafa namundekera nga ndabirirako okumpa ku magezi okumpa bula kuba tata yafa nga nkyalina emyaka 16 kakati nandekera bato bange nesobola okubalabirira bato bo bali bameka gwe mwana mukulu muli bameka mu famire turi ba na obarenzi babiri no muwalo omu omulala yafa omulenzi okay kakati bachegeza na kule gwe mwana mukuru nze mwana mukuru mu balenzi nayo muwala igwenzira ko kakati olwatuka emabega wo nari nyina kabanja kenguze we nari nkaguze Nenzi janga njaga oluganda olumanyi bulungi oluganda kale sirutereza bulungi omanyi olulimi kiro osimo kumanya okay tugende maso wechukule moyo ogera mu lunyankole nze nange ni munyankole okay nze gola banze nze kakati tata wangu oyo omuto ngajja nga nabi wali wakabanje kanalinguze kumuvubuko omu gwe bayita Michael mutabandi wa rutatera Michaelani Michael Lwagaba. Lwagaba. Mutabani wani? Wa Rutatera. Rutatera. Eh. Rutatera naye ali kukyaloko. Okukyaloko. Oguza akabanja. Oguza akabanja. Kakati bwelagula akabanja ako. Nga nesoka nempereza ku sente zange emitwalo 4. Emitwalo 4 yali akanguzize emitwalo 85. Kati bwe nali nkaguze 85. Di. Bwenje yonga bya rais. Na kosi kanene kuba nari nyongera wange kukange wali oyongera ko bongeze ne ngamba njya kanka gurengera njya kakoze kijya kana njagariza akati busente ze yansaba ne nsoka mu wako deposit nari nyina emitwalo 4.5 enji mu wana oyo gwali ogula kaka banja ali munaibawo kare yali akaguze kumuvubuka nga bamuyita justice ni wagaba kakati ngazi jako ngangenda kumalayo akabanja ko kusasula sente ze uru tulaganye naja na ngaya anonye balance we nga nengendo kumusasula nangamba tugendo wa chairman asoka kutere muchi omukono kati bwe yansi ndiko bwe nagendo wa chairman okuntera mu omukono chairman nagamba akabanja ako Oringa yari ya musingira usingizi chama inagano college okuteka mustampo nga eyakuguza yebali ba musingira businzizi yebali ba muguza kati ye chama ningandaga
Basinga businga. Basinga businga. Yego walabako ku ndagano yige wagulirako. Orije yagulirako. Wagira bako. No kujimpa ya jimpa zenji ina. Ojina otamde onayo. Katukusa wenu sizitambude nayo. Mhm. Nainga njine singa kibache takisanze njabujite. Njajifu. Wagire sewa mchalo. Mm. Tuegala. Mshara wange yajitereka mu nsawo. Mu nsawo jeri musimanyo baji esawe je atambude na musimanyo wa mweri. Wena tuka ne njiraba. Ojaji kuwe kufana nyo jisindikira. Kuwe kufana nyinji kusindikira. Mhm. Orije yagulirako. Orije yagulirako. Mhm. Kakati chairman bwe yagano kusaininga ndi wajimpa nenze nensa sura. Kati bolwato osasula chairman yaganyo kusaininga. Nasoka nengendo watatu oyo kuba nali mwesiga. Yari wonga baguzori yari wonga mjulizi tato ni umuto tato yu umuto kakati ne mtu kako ne mbuza tata umusaja na mwako deposit ata badano nye senteze na yanga ambe chibanja ya chigura na uoli chiri chitia na ngamba mazima genyini ya chibanja narivo ila nenda gano ne miwanyi tuwaji simba narivo nze kenyini nenda gano narivo nenzi uoli na ajijayo na ajikolashi najimpa nenji maraka nti yenu nakiza nti yenu nekola shi nemalayo sente netutambula kwa wa mkolo netutambula kwa wa mwene tugena mu stage mu trading center kwa gamba nanga netunywa mu kubusoda sawa nga 12 netwaukana nagenda ngo mazo musasula ngamaze kusasura oli ono tata omutogo gamba tata yo muto nalingeze kumubuza owa aliyogenza kumubuza buza aneko watambula kunywa yo nayo busoda nalinyina nalinyina omusaja yali ankwera ngaba muita Ambrose kadogo ngawaliwo no mvubuko omulala yali broker woli omusubuzi yali yagula akabanja ako ngaba muita Owesigire Owesigire nga yali anonye sente zoyo musubuze nga nenda gano gwe yarajire ese kati netugenda wamu netugenda mu stage bakaita mu kateretere bayita wone mu kateretere kiryerere kiryerera mu katundu kafe mucalo cyo cyalo ki mucalo cyo cyamakanaga makanaga cyamakanaga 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 umusajja netunywamu sawa nga 12 ndatwaukana ye nagenda na agamba nze sina mburungi manyi kange ndi bucyare waka naturekayo nze sada mukumula bakoko kusawezo nagende wakanze na vayo sawa nga nyata nawo ningende wange kati bwe natuke waka nende baka ninkira mudwaniro na uri wente jenari ntunze na ine mudwaniro bayita yo mudwaniro trading center bayita mudwaniro eh ati mudwano tuba tumanye chifuwe balwanira bayita mudwaniro kada manye no ogenda abantu balwanira ngo geze kuba bibwaniro batundira mudwaniro trading center bayita mudwaniro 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 batundira wente eh bayita wali wo mchinjaji yari anguze kwente ne muwerekera ko sanga 12 zinga bucya ne muwerekera ojitwali njitwali ne mutusa wena mutusa enteyi najikola chi nenji mukwasa ne nkomawo wena tuke wakao sawa nge mu yamperekera la kupichiri na nkomya o makagange olwatu ka makagange nenda bakana nga kava mu ruja nga kaita mu ruja orujo oruita mu oruva kuruzi bita mu rujalo wange nga rwamba ekubo eriva kuruzi eriva kuruzi bita mu rujalo bita mu rujalo wange nenda bakana nga kainda emputeze ebidomola biri nga nkabuza rwachi to senya mazi atijaja wange atijaja yagude mu ruzi kubaka kwa mukuru wange go bayita tofa mukuru wange watatero Otato omulala. Tato omulala. Kusaidia tatawo. Kusaidia tatawo. Akandi badenga kagundi akawala akugundi. Akana ako kabaka kuita sisi ka brother. Aha. Nika buza lwachi to ina mazi. Nguze to ina mazi. Kangamba. Tusanze jaja nga gude muruzi. Nanga sayingira mu nju. Nenzuru kampaka kuruzi nensanga abantu bamaze okukora shi okungana.
nga ne mukyala woyo tata wange oyo yali agudde mu luzi nga wali oluzi lwali nnyo open yawo lwaliwo kale lwali distance okuva ku maka gange waliwo kilometers nga bbiri namba oluzi lwali awo ng'omuntu asobola oddugwamu lwali kale lwali Yataluli komiti because batala muteka ke miti bichi bichi. Yes, wali teruli komiti, wali open. Ono omuntu yagwa mu mazi, yali mukaddenye yali nga mu myaka emeka. Emyaka nga nkaaga awo. Yali yetagenda nga yokeyo. Si we yali abeera. Yali ama, amakage, yali gali kumpya awo n'oluzaawo. Nga kugamba, nze kweta bwenatuukawo. Nensanga abantu bakunganye nembuza mama wange ntateka ti tata guda ta mumazi tata mumazi ati okuvarudwa mwagenze sina demokrasi ngode sina demokumula ba mwagenda na yeruli ngata agenda na yeruli okunywa soda okunywa soda echi emisana emisana katukusawe yo esimu yali yao kumunanka ninga esimu ye yali ngawo wansi wa mazima oyo mama wange nangamba mchara oyo mchara tata wangu oyo bamuyitani bamuyita fetumuyita omusiji nayenga bamuyita mperezehe yamanyage nangamba esimu eyo jinzi jireyo nesoka nenkunukiriza esimu nekarasi ngeri kumulambo yali ngawo bari Erite kutiri kumurambo yali bari barao katinga gulwacho okirizo okwata ku wasanga ka bantu banji wali obanji nga bali mukujjo omulambo omulambo gucha ali mezo banga bagujemu bali kucha ali mazi katigwa abantu ba wasanga abanji lwacho wakiriza mama nagamba gwo okukwata ku simu nga ate olwedda abantu bali lwacho towa towebuza ko nogamba yi lwacho obwedda tatu ma muntu yena kwata ku simu eri nzikale sachi twala munyonga nsonga Katinga gulwaki muli mu mutima tokimanyi nti nno omuntu waba afudde ekintu kyonna ekyo kyabadde nakyo sikirizibwa kikwatako kisobola okubeera ng'obujulizi nti nno kuliko finger kuliko ebyo ebinkumu byo gw'oba wafa ovuddeko okufa kwe kozesa ne bw'oba muganda wange ne bw'obeera mukazi wange n'ensanga nga bakutidde mu nyumba awo sisobola kukukwatako sisobola nakukwata ku kintu kyonna ky'oyina lwa nsonga buba nga bujulizi Esimu eyo wetwama bwenamala okugimukwasa awo ne chairmani netulanga tajja nentuukayo kuba bali bagambye yafunye accident okutuuka chairmani atwala katondo bamuyitani bamuyita twina omuzumi Edison nentuukayo nemugamba kakati kiki ekigenda mu maaso nangamba nkubidde polisi ekolaki eri mukujja kakati nenkomawo okutuukawo ne polisi ng'ekoze eki ngeze ne tata wange oyo nokoma ng'oveeri wa chairman ne tata wange oyo mukulu oyo nesanga amaze okukola ki tata oli omulala yakugamba ku ndagaano nanti ono yakugamba nno yagula endagaano ye yagwa mu mazzi tino yaliwo ku ndagaano yagwa mu mazzi ono yakugamba tino yaliwo ng'omujulizi ng'owalaga olupapula lw'endagaano ye yagwa mu mazzi kwolwo olunaku lwenyininyini lwe wali naye lwewamulagirako endagaano nakkiriza nno yaliwo ng'agula ekibanja lwero lwe yagwa mu mazzi era lwolunaku lwe watambula naye ng'ogenda ku kasiteji ke bayitani mukateretere nemunywamu kasooda naye by the way olaba eyo story onansonyiwa okusirika okusalamuko waliwo story yafaana gye nakolako yafaanana bwetyo nga yali busia eri busia ewansi mu basamya omusajja yagenda okunywa ne banne kati bagenda okunywa ne banne ku ka training center bakomawo bavaayo bombi batambula nga bwe mutambula ne muno nga muva okunywa ono n'agenda ewuwe n'ono ne bagamba agenze wuwe kumbe ono teyatuuka wuwe tebamanyi gye yalaga bagenda okutwalawo ebbanga bagenda okunoonyereza baamusanga era naye mu lusalu mu mazzi nga yafa kati ne babuuza ono gwe wavuddewo naye ng'ova kunywa ono lwaki yafu kyokka ng'ono agamba nze nabadde ntamidde nze nagenze wange nono yabadda ne bagenda ne balumba ne batematema ebintu byoli ne batta enkoko ne batta buli kimu kyonna tugende mu maaso kakati
police okutuuka wo mm oyo tata wange gwe nkugambye yali amaze okutuuka wo naye nga kubaye yali asigaddeyo nga bamubuuza tukole tyakate kigenda mu maaso tukubire police ngeze police ngeze nga police egamba katugenda tugenda kukubira police yeraka eturetere echi moto ambulance eturetere ambulance nomusawo nembwa nenga oba lori abantu bali bali nyiride nga bantu banji nagamba nafiridwa nafiridwa muzikiriza nzijemo omuntu tumuzike sawe zongo mukakali mu mazi muluzi muluzi osi weka sankara nagamba bubusaze obwoto kora statement mbakirize mugende mukoleshi muzike muzike era statement najikola uritata uritata weyamara okujikola natuje maiti natujitwale waka kateka ungeze nebaretu umusewo muganda mwa nakole dagala nafumba engoye engoye zomufu bibafumbe engoye zomufu aha agamba umuntu aja kukola si aja kulabika aja kulabika nange ne ngamba singa bikano ne situyamba sawe yo ntandiko kuhurira ngambo azitamu babera ngabagana ina yati abantu bana bagenda na ichitegeza achi nze nembera kurumbe ne nenzi ne maro kumariza urumbe ne tuzika kati bwe nagenda ngandi waka ngampurira ibigambo Nengamba bigamba bintisiza bino nengalinda police yenyine nene reporting nengamba nenge bigambo byempurira bintisiza bagamba bagenda kukola chikuntu sako bulabi nabagamba go asemba yo kubera nayo nibangamba gwe kakati genda ka start kozeche tuchitegede nengenda nembera kwe waka enaku ngabiri narindi yawe waka chairman naja ne vice we nibangamba wali waiseo wichi ngemu nena kungasatu nga mazo kuzika naraba cha maana ze neva isiwe nga bagamba ingambo zino zitubera tuburira tukoze yo rukiko twagara tukoreshi turabenga bwe tuna mara bonjola ensongezo nentukawo nensanga abantu nga bakunganya abechalo nga mulimu okusinga bechikabo katinga nga bogera urchiko nga barugulawo osi wo mudwanero yasoka okogera tinze mfunye oda nga eva nga mesika binugwa ya jirese binugwa yani binugwa yotata wango mutu yasigalawo ati ni bantu mazijeno nyereze ku nsonga zino kakati urushiko ne boga kugamba nga tata yagena na waba ku polisi na waba kakati ni bangamba ni bogere binja au ni bagamba mwanya na zomu gwe bayita Anet na ye mwanya nazi aza na ye watata wango mutwera bagamba mu kifananyi nalabamu ekifananyi icho Mutifana nyiki. Buyaraba ifana nyi mumazi. Mbonga kiraga face yange. Ngashiraga face ya. Mutifana nyinga kiri kitambonga ngalaba ekintu ngo muzimu go gujiddo banga ngalaba. Satengera ochi ngabu yashiraba kubanga yachogera bwatyo. Kati naga yaraba ifana nyi cyange n'icyo mukozi wango uyo. N'icya muganda wanga akorogwa driver cyotera. Binabiraba. Kati uyo tata nagamba. Atochiraba. Ati abantu bano nteko kubaremera ko mpaka ne kikora cyo ikintu kino ne kirondora polisi ne ntwari dawo ne nteka mukomera ibagamba ngeze ku suspect ku mada suspect mada umusango wa mada kwa mada ati narindi yawo ngandi mukomera narindi yawo ngo uri ku polisi ngandi ku polisi mukadukuru nga mchara wanga naje ne mwanye nawe ne mukodomi wanga nibajya okukunda bako ne bangamba olwayo tugenda kufunira bondo okoreki ofurume ofurume nsango gwa mada gufuna ko bondi
Satigira nze nari ndi mukomera ngasibimanye. Nibampa ekipapura ndakoma wa koreshi. Ngabanonyereze ngo we reporting. Ngane reporting. Naye wano polisi we yantwarira we yanzija. Mu meeting. Mu meeting eyo. Abantu bavaho nze nari simanye bifamabega. Abantu za ku stage ku polisi yo mu dwaniro. Ne Oiriye waka. Oiriye waka. Zesa nari sina cha kukora. Nimbera muchi, nimbera mukomera awo. Mubanzi jiramu. Kato omuchara yete yali yote bamusanga yo waka. Nanti bamusanga yo gwe bajja kochi, gwe bajja kwente, n'ibintu byona ne babikora nga akorashi. Ngara banga tayina cha kukora. Kati nibuche nyumba ni baba. Enyumba baji baji kuba. Baji kuba ne. Negwa. Urusuku ne barusawa ne bocha umuriro. Ente ne bazitema atema. Kati mukodomi wange. Mwanyi na umukazi wange na kubira. Iwe sile tulaba kumaura gatali kumfu febi. Mkudumi wange. Mwanyi umukazi wange. Na kubira mkudumi wange. Nti yangu wa salama gezi. Kupa mkudumi wange ya akola. Akola chairman LC2. Mchitu ndecho. Na mugamba. Mfunye obuzibu. Mkudumi wa mbamsibia. Ndabia ntibazi tute. Kolonga bani abatwale enteza bani abakole ebyo mob justice awaka abochewe abakubye nyumba ya abatu tenteza basa ngabani mutabani wa binugwa binugwa yani yule tata wange mutabani mutabani we batabani ibe nabazukuru bajiramu bajja kugamba ba family ngo abantu bobe nyine nyine aha nebano nachi nebano nachi nebano nenaka neyo entebuli kimini bakuba Bane pishi. Ndabali na abantu bechala balala. Abantu bechala kale nze omukazi wange bwe yagenda okukola statement. Okumpi nalaba mu just abantu ngaba biri bokka. Nenga basinga bali bafamira awo. Olwo omukazi abikugambye ebyo ku police. Aha. Kati naye bamukozesa statement. Ngaba bakuongeza bakuongerayo. Banyongera mpaka rakaye. Iraje yansanga ye nokora statement je yagikorera obwangu obwe kitaro mukodomi wange yakubira polisi yerakaye nayo negendayo nesanga ngo ibintu bishari wawo damage zicyari wo ne kuba ibifana nyente nezi kuba ne kuba ikifana pichi nera negiteka ko kukabanga negireta ne rusuku byona ne bikwa ne nyumba nezi kuba tifana nyi Norusuku. Nejja nekorashi nebansanga yo polisi. Babikulagako. Ngalibandagako. Wawindo otya sawa ezo. Sawa eyo nakendera nga sina kyakola ndi munda. Nga sina kyakola. Amakago gaweddewo. Ebyobugagga byonna biweddewo. Kakati. Kuolwera bantwala n'omukozi wange oyo gwe bayita Ambrose Kadogo. Babakwata mwimbi. Batukwata fenna. Ne batutwala. Twabera fena mukomera twafuruma murundo twafuruma murundo gumu kati bwe twatuka nga tumaze okufuruma ne tusoka ne tutya mu bantu bano abakalira z'obusungu bwe buti tubagenda mu tutya kati we je nagenda ye nagamba okiraba mama mulwadde nga nagenda kujanja ba mama wange naye mama we yali kukyala awo wenyini nagenda nabeera ku mama we ngaamujanjaba nga mujanjaba kakati narindi awo nga twaka reportinga ye mirundi ebiri gye bari batugambye okubeera nga twe reportinga ne mpulira essimu nti omusajja gwe babadde basibye mwena yali omupakasi wo nti bamutemye ebinsabira bamutemye Ati nange kye nakola, nentya nyo,
Bamutema batya. Bamutema tema nafira ho completely. Bamusanga ho kumutema tema. Yari mu trading akwa ko mu katereterera. Ngari mu kunywa. Aha, mama wembo yari amutumye bangamba yari amutumye mva yari amutumye obugege. Engege obugege obusike. Ati yari ava bwato kubonona. Bamutema tema nembuza na. Ya kiruba. Zari sawa ngewe mweza akawongeze ngabukwa atakwata. Bamutema. Nafiro kati mwanyi na yeye ankubira mwanyi na woyo omukozi wanga nimuga kati chogendo okola kubira chairman kubira chairman akubira police ayingire mu nsongezo banange sinza kujyo nembera ku kente ka okusawe no sina manyi gasobora kutra santarezo kubira chairman kati nagamba tukubira chairman ndi nanka ni owama wari wo defense defense abatwala nagamba tukubwaye akubye simu ara akubye chairman agenda koleshi abyongere yo police wakati narindi eyo ngane kwese makava gange eyo nibangamba ko kweka wa nene kwese wala side ze ka chera bayita yo ka chera nibangamba police yazene koleshi izene koleshi nimutwala mutwala Netwalo mulambo. Wakati nange ngampulira amasimu gabera gangamba kati banonya gwe okukutta. Okutta. Nange nezirukayo. Wenawuri wenari wenadukayo. Nezija. Nembera ko mu kibuga nganye nawe nkola ki? Wene kwese. Kwekuwulira kwa omwana na nampereza advice na nga yaraba ku internet omusajja bwabaita semanyi umaru nti tugende yayizo kola ki kubera ko bwante bwanyamba mu nsonga ezo kakati omukazi yaliwa omukazi omukazi na yaye na jari naye kweka naye kweka kati ata abana nabo bagenda bagenda nabo bari bekweka ne mama wange nyumba ye bagikuba kuba mama wange acyari muramu ya cyari muramu wari naye naye yagenda nagende wabo side ze kabale kugamba family yiyo nayo naye yasaza yeduka ina tatchabereho kunaka kakati nadya nadendi yao nga afunye omuntu omunanga nakuba yesimu wali police nga labyo kichipapala cyange cyembera ndi reporting nako nakubira abakuru ku police kubanga nasoka ne nkubira because you know reporting ata waduka kali banyizo gamanu waduka to reporting akati nenzi je nefuna mukwano gwange nangamba nze byamateka mbi manje kati mpa ku stopala cyo nasoka nkubira abakuru bano bakoreke bamburire search fa ku mafayirozo kati bwe yakubye esimu atenga bamugamba nti abantu abo ensonga zaabwe za bibanja tebafa bibanja aho nimbera ni binsobera mbu tebasi nti tebanjagara ku kibanja ekibanja kya tata ne bato bange ekyo ati ne binsobera ngamba kakati enseeno kati nze kyembuuza njagala tuddaawo golo kati gwe babyogedde gorozo buzibu buva kuki buzibu buno sinza kumanya kumanga abantu bano bebayina kuba kati nga bebamanyi ekigendererwa kyabwe tato ono okugwa mu mazzi olowooza basula batta mutte ne bamusuulamu yaseerera kikigwa okusinziira bw'olaba nze kintu ekyo zikyanimu okwetegereza nga nze ng'omuntu okiraba kubanga twamujyamu tumutwale waka nitukola sisitemu y'okukola ki y'okuziira mbuuza ng'okusinziira bw'owalaba oba mukulaba okukwo bw'oteebereza taata baakuba mukube n'agwa ne bamusuulamu oba yagwamu okusinziira gwe bw'olaba embeera bwe yali oba ne bwamusanga nze saalaba damage yonna omubiri gwe okujyako wano ku maaso wano kubunankani bw'amaaso buno obuzina obusabika amaaso yali ng'ayinako just enankani
damage bwa wano ku maso kati ofisa bwe yamayo okulaba amaso ago nagambe bikere bibadde bitandise okukola ki okumuli amaaso naye siina walala we nalaba ku mubiri gwe ki yali atera okunywa ku mwenge naye nga we yayitanga buli lunaku ng'anywedde nante ekubo ate ekubo nawo waliwo ekubo nawo waliwo ekubo simanyi kuba yali eka simanyi oba gye yayita ku olwo kuba nze baŋŋamba ali muluzi netugenda neŋŋendayo nesanga abantu nga bamaze okukuŋŋaana okay kati gwe mu famire toyina gw'okwatagana naye gw'osobola kwogera n'omuni like abantu bano kusaidi bonna bonna tebakwaga gwe kusaidi ya taata wo muli bameka kusaidi ya taata wange anzaala tata mwenyine nyine tata wange mwenyine nyine baganda bange mbayina mba kugambye tiwali gwe sikoragana naye kati bo bagamba wochi bo bagamba wochi era nabo kati bagamba kubanga olwedde omu bagamba mbu nali naye mbu oli oyagamba yayogera mbu ekifaananyi kye yalaba mu mazzi agamba omu yamulabamu kati nabo bali awo batya naye olwedde ebintu bino bibaluma baagala nnyo okumanya kiki lwaki babagoba kutta ku kibanja ne bagamba tebakyabagala ku kibanja kyabwe ekibanja kino kye bagamba mwakifuna mutya ggwe kyekyo kye wagula kano ke wagula oba ekirala ekibanja ekyo taata wange gwe nkugambye yafa nga nkyayeri muto emyaka 16 yakitulekerera we twamuziika taata wo mwenyini nyini yali akuzaala we twamuziika ni mwali era baganda bange nzize mboola ne bakula ne bataata ne bajja era oyo yajja n'atugabanya n'abalala abataka ne bajja ne batugabanyiza bo baatuuka ne bagenda ku kibuga ne bandekayo ku kyalo nga nkirabirira kyonna era nakati ndi nabo nkolagana nabo bulungi sigaa nti tulina obuzibu naye kati lwakuba kati nabo kye baafunyemu okutya bagamba na buli gwe balaba kubaagala bakole ki bamutte anti kati kyembuuza ekibanja kino baddeko ebbanga ddene lwaki bano bakujijanya kati lwaki baagala bakulwanyisa kati nga to mwekulidde woozaalidde n'abaana anti nze wenfuniramu okwekengera okugamba nti oluusi waliwo enkolagana eriwo eyagala oluusi okutugoba ku kibanja nali ndi eyo oli taata wange nankubira essimu nagamba abataka tebakyakwagala ku kitundu era singa obadde osobola nabibadde nkufunira omuguzi nenkukola ki ettaka nendikutundira nenkusindikira ki nenkusindikira sente ng'oli taata ono bwagamba bwagamba ekyo nagamba ekyo nemugamba nti kale naye nja kusooka nkole ki netegereza ensonga ezo nasoberwa nakati ono bwe yakubye ku poliisi ate ne bagamba nti tufa bya bibanja ekitegeeza kituufu kituufu ekitegeeza ekibanja kyekivaako obuzibu ekibanja ekyo neebuuza ekibanja ekyo nga taata yakitulekera nga bamulekwa ekitegeeza kino muzeeyi ono taata ono okugwa mu mazzi eyinza okuba nga yali akisidenti yo yali akisidenti yaliwo oba kaali katego nga baagala kukwatirako ggwe kati kata awo nze nange wama ngeri gye no because lwaki kyonna kyajja olunaku lwe wali naye nze nange byinsobera kati neneebuuza ekintu ekyo okunteekako koze ebyo byonna byonna lwaki byetoloola olunaku lwe walaga taata endagaano olunaku lwe wali naye lwaki byonna byetoloola ku olwo olunaku ako ekyo ekibanja kye nkugamba kye baasaawa siga nti kyekiri kye nali mulaga ekyendagaano anti ŋŋamba osanga baasooka kulaba nti nokwolwo olunaku obadde naye ne bagamba kawa kati ku luno katumukwatire wano obujulizi bujja kuba nno bwetoloolera ku ye ndowooza era kubanga bagamba tebanjagala ku kyalo neebuuza kiki lwaki tebangoba ku kyalo wayogeddeko kati chairman yagamba kikyamani w'ekyalo n'abakulu b'ekyalo chairman engeri gye yagaana okusayininga ku kabanja kali nze neebuuza kitegeeza ki kuba naye poliisi nze bwanatuukayo statement gye nakola nabiteekayo ng'amanyi bajja kukola ki bajja kunoonyereza ensonga ezo bakole ki bazitunulemu naye kati mukyala wange bwe yakubyeyo essimu
polisi nibagamba fye bintu byamwe byatukoze eki bya byaturemeredde kati twayongedde yo fayiro bagisomemo bwe munamuzo ku reportinga tujye kukora ki bajya kutwala mu koti tujye kuba tukora ki tuba tujya kulaba ekyo kukora aha mba ugenda ku reportinga bagenda kutwala mu koti bakusibe kakati okusi basiganye naye gwe twayo naye ku fayiro yatibwa nze era nakati mbanja gara gwengendo kugenda wali ku police okweri police security ndende security singa mbansa bado kujifuna ngende yone police ne security sobolo kunkuma ngende wone reporting nubo bansi bana yenda te bantemye bijambia gwe baba bansi bako busibi musango guje kutuka era amazima gakoreki gazuke gaveyo Nyo nange ndoza muulira banna abantu muulira abantu ebatandika okubulamu bwabwe ne bwonaona ne busaanawo just olunaku lumu ne lutuusa embeera n'obulamu bw'abantu bona mu famire bwe baali bazimbidde ebbanga lyonna naye nga nsonga za ttaka kati bali famire yeri eyabataata bali eri bano taata muto tayina gw'okwataganako naye Nyatukatu omuye ya sigara watende chizibuti ya kwa. Mubana, mubana. Mubana. Mubana babwe. Mubana. Waba zukuru. Mubana, nze. Mubana boyo msajja, tata wange. Nze, wali ugwe mba dentela na ukubira na ye. Ila kuhuru uwe bizibuwe bibira o. Bagamba. Burijotu hakugamba. Tudamu kubira o nono msajja. Ila nagende waka ukugenda yu okutuke waka. Neba mkuba. Nibamukuba nibamugobaganya nakati naye yatoroka ariye yuko yekweka bwekwesi Ente zali meka zibatwala Ente batimenti mukaga ngazi kuziza Nembuzi Nembuzi Nenkoko nenyumba Nenyumba Eki Famu nebazoje Famu Famu naye nebajikuma kwa muriro kati nebisobera ono gotogenda kulabita mu kamera tofayo naye kasoka mpore njagala just kuula ndoza wawulira otya nga bakugambye ebintu ebyo mwali mu n'ebintu byange byenyini byafa ebiki ente mbuzi byonna naye wali obiguze ngova ku kyeyo nabigulako nabigulira ku kyeyo wawulira otya nga bakugambye mawa abantu bebogerako gwe bamanyi bajaja saidi eri Mbamani, nakulazi sibe wanyo. Gwe, mchado ono sagara muteka mu kamera because nsonga zino ziri so delicate. Ate mwana mutuna iba nizo tando kukumunu onya. Because nsonga zino zengendo kwa saganya ziri delicate nyo. Na inze vino, mtu wizi wizi mwebiti vien singo kwa agala. Vini mpe chokola. Gati, golo zangabu wala batatono. Golo za chechika chomu utasobu lukuta. Oli jajja. Nila Mr. Umar, zimwani mkulewa. Okay, tugende maso. Kati. Bwe nabiwulira kubanze nali mulwadde. Saagenda zisasobola kuziika ne nkola kino ensindikayo muto wange. Kati ne nkubira taata ne mubuuza ye taata bangamba nti wakozebwa ekiti ne ekiti. Kituufu oba si kituufu. Kwa ye nangamba sisobola. Kati nze omutima ne gugamba omuntu Katonda yatukweka emitima tomanya kituufu. Oshitekira. Ate waita wange naku bbiri nagenda okuyira nti ngebyo bituuseewo. Oshitegeera. Gwe wali otutte banga kinga togenda mu kyalo. Nali ntutte like ng'omwaka. Nga togenda mu kyalo. Ndawo ogendayo mu kyalo. Kati naakola ki? Nembinoonyeza nembinoonyeza. Naye adda endi nagenze okuzuula nga mujjeemu amazima. Nangamba oli mwana wange nsiina kyenyinza kukweka. Okitegeera. Naye ate nga ne information ebigambo bye bajjamu bali balaga nti bayinza okuba ng'omuntu wabanga teyagwa ku accident. Nga bennyini bamwetira. Bakikola. Nga baagala bakwasizeeko ono. Kubanga kwolwo lwennyini. Bwe balaga nti waliwo I mean wanga bakunyumiza ewaka. Waliwo abasajja babiri. Abajja ne bakyukirawo nga bali ku booda nga beesabise ekitegeeza bayina ebintu bye baakola ki bye baali babaza baali abo babiri nga beesabise tebaabategeera tebaababuuza just bajja ne bakyukiramu bwe bati ku ppiki kuba luggya lulimu ekkubo bajja ne bakyukiramu bukyukizi ne ppiki okay
Ina wali. Okay, webale kula yila tata. Tata, kati plani ye richi. Plani yange? Mpateja kala mazima kafe yu. Mazima kwa ngeenda gajja yu. Epi nitu yange vipayo none rupere. Epi vage enda yu kwe chochi indekere. Babi sasule. Umanye kati abo. Abo kati oba stulira muzimu. Benyini nyini negubalaga mazima. Katate. Kirabike nga lazima bwe baba bakikola bazuuke balabike kati bwe kiba nga bwe kizuuka ngubona waalina muuko omukono nze amateeka gankoleko nga bwe kisaana singa bankwasa nti nakirimu naye ebintu byange byayonoonekera kimazima nga ndaba kumpiire nga mpalana sina waakutandikira baana bange babadde basoma kati Ne nyumba yona bagisula wansi bichi. Bagisula. E nyumba yali ataka yali broker. Yali ya broker ne base quarter 7. Ne nyumba ne bagigira. Ne yajja ne yajja ne ya mama wange. Naye ne bagikuba amadirisa ne bagaja mwezi gine bazijamu. Abantu bino bali bakunonya dda. Nakati we batiddo oyo gwe twali kufayiro fena. Ulowa we batiddo oli. Nakati muntu banonyaze. Era mpulira neekengera ntya nnyo Mr. Omar n'ekirala empalana zino bwe mba nziraba zaava dda kuba jjajja wange azaala taata ngaali tebakale baali tebakwatagana bulungi n'oyo n'oli muganda muganda we teyaziika teyajjawo n'ekulumbe lwata ab'enganda bano ababiri taatawo n'oli baali tebakwatagana nze naye natuuka ne ebyo ne byose nyo kuba taata yii yatuuka ng'alwadde n'amuyita nti bamale ensonga zaabwe besootinge oli n'agaana n'okujja nze natuuka nemba nga empalana ezo sijasobola zirwana nemba nga nkolagana naye nga ajja waka wange nange wuwe nga ngendayo naye nze kino kyeyandaze yandaze nti yatereka empalana ye ne taata Oh God. Okay. Mchalo mwami ono yangenda muyamba. Ebisigadde ngenda muyamba outside the camera. Sebyo sitera nyo byogera ngeri yangenda kuyamba mu story kasatu juulide. Ebisigadde tujja byogera mu outside the camera nga tetuli ku camera. Ebyo biba byama byange wakati wo naye. Kakati kamkuloke kubuzeko. Ngo yogera mu lunyankole. Bali bukiki kyosobola bagamba bali mu lunyankole lwe bawulira obulungi. Baganda bo bali abakutuusa ku kino ekintu kino lunyankole nkabere ninshaba ababa abekikaaba bari kwetwaramu ngu nibambinga munonga ha bintu ebi biikirize barondereze ejy'amazima ninza kwikiriza bagira ngu nyowe nkakora ekintu ekyo nvunaani gw'ekiri kwetaagwa kyona konka kusinzira nanye basanga ngo kinyine kintu kinakozere babase kugarura ku izina ryanjye abo kuba nindeba barishishire munonga kungira ngo nyowe nkita shwento ubire umbire nimbara nkatatu bunsi bwize kandi kimbe nta kubasa gukora kintu ekyo ikikato kabona kindi nimpuriro umagara ganje kuhurira nino obutashemererwa okay gwalowooza olugamba luno lwoggamba mbu osegose lwava kwano olowooza ani alutandika nanti kati nze ono mwanyinaze yagamba yarabe nti ekifaananyi mu bbaafu ne taata yasituka n'agamba nti wakire ebigambo nti ebintu bino wakire nja kutunda ebyange mbimalewo naye abantu bano tegwolowooza bino omusawo muganda gwe baleeta olowooza byakola nanti kati nze sibimanyi nze kati babimbuulira bubuulizi kuba nze saabira bako nalaba esefiriya nga bagifumbye ku kyoto naye ate ne batandika n'okufulumya amawulire because omusawo muganda bibanga bikoze omuzimu gukwata oli tebatebereza butebereza olunaku nga
nga satu nga tuvude kurumbe batandika okugamba kwekwasa kwasa mbokimanyi yatabuse omutwe nga ndaba abantu bagenda babera bayitewe wange banetegereza ababera banetegereza nga sitegera kyabaliko naye abantu nga bamu bagamba ati bibabadde batugamba basibye tulaba kuba bagamba ngu natabuse omutwe ngu n'olusuku narusaye ngu nasayo ebitooke byange nga mbiwulira ati binabeerawo naye ate nze nga mpita siina buzibu oba omutwe gwali gutabuse nga naye toka kasambu gutabuse nari just nga neraarikirira kyekyoka kyekyantwala ne ku poliisi okukola ki nari neraarikirira naye ate okuva wali owali olumbe n'okutuuka ewo yali kumpi kumpiko nanteera kumpimu kumpimu naye waliwo kilomitas nga satu kati bino bintu bye bayokya bipikipiki bikibiki byasigalawo ku poliisi era sipiki baagitwala ku poliisi niwe eri sikurapu just yali mpya wali ogikolerako ki nali nsenerako amazigante nga nsomberako manyi wantwala mu lusuku nga bwonna bwenjagala wenjagadde nga entambuza kubanga yali esobola n'okutambula n'ekyotera nga etuuka n'abaana bange nga esobola okubatwala ku masomero buli kimu yali enyamba kati saawa zino ani yasigala nga ali mu ku ttaka eryo lyewaliko eryo lye baakugobaka ani alirabirira ani ali in charge saawa eno tewali aririko lwa nsonga baturaga nti buli famire gwe banaalabako ng'asalimbirako tewali kulamuza ku mutema kuba n'oli omuvubuka okumutema bagamba mbu abeera akola ki mbu ampeereza amawulire agafa ku kyalo nabamutema abamutema poliisi teyagendayo okukubakwata baki nanti poliisi bwe nagikubira ku simu negamba omuntu oyo omumanyi yamutema ati nze olwedde nkasaaliwo nga toyinza kugamba nti olumirizinaye ate ogendayo nemukwatigo mugendayo otya nga abasajja ngamba bali poliisi ngamba poliisi eyina ogendayo enoonyeza ne batema omuntu ku ne batagenda kunoonyeza adeko kati bali baazika buzisi muntu waabwe tewali nagwe baakwata tewali gwe baakwata Mr. Omar wamma abantu bagamba eyamutema yasinga okukuma abantu muli omutabani w'oyo binogo ye yatemate bamuyita abibu bamuyitani bamuyita abibu kati waliwo n'omukozi yali akolera taata kirayika baamugula ya kati oyo ndoze bamuwayo akasente yasinga naye okukola ki era yalikanyakiira ne abibu nyakiira yeekazaako eri akasale nze mwanyi nawe oyo omuvubuka gwe yankubira essimu yaŋŋamba ati wali mulala ati kasale ne abibu be bakoze eki bebase kadogo kadogo yalinga mu myaka emeka myaka 37 yali musajja mukulu yali mukulu kuba yali alina abaana ate ku olwo nga basaawa ewange ebintu byange newe baagenda enyumba ye ne bagisuula n'ebitooke byo ne babikola ki ne babitema era poliisi bwe yagendayo okulaba ebintu ebyange neetuukayo ewuwe naye neekubayo ebifaananyi kakati poliisi bwe nagikubira ku simu neegamba naye omuntu oyo abantu abo mwabalabyeko nange ne mbagamba nze ndi eno bankubidde bukubizi simu naye ekineewunyisa tewali omuntu n'omu gwe baali basibye kyokka mbwe ate mwe babanoonya ati ate ffe ngu batunoonya kututema butemi amawulire nga gagamba tetulina kyansi yakugenda ku kibanja ekyo mbu bagenda n'okutuuza olukiiko simanyi olwa LCCD mbu tetukkirizibwa kutuuka ku kibanja ekyo kibanja kyaffe taata wange kyeyatulekera tetukkirizibwa na kukitunda kwegamba babagobaganyiza munoonye gye mulaga awalala ne fami ekika kyonna ekyalo kwegamba mumwe kati ekika kyamwe kivaawo famire yo yonna tebajagalawo kati neneebuuza nze naalagawa ananga abantu ensi eno ettaka ab'enganda kegamba n'abazzukulu bakati abaana babantu bonna bakati babulwe ekyalo babulwe ekika.
Oina abana bameka muzeyi? Abana. Abana. Nyina abana, nyina umuca abacyara babiri. Umucyara umu, ayina abana bange basatu. Umuto. Umucyara wange umukuru. Mama mama abana. Mama wabana. Nyina kwa abana. Bana. Bona bakati bona umwali wana. Abasatu baliwa. Bari mu kibuga Kampala aba bana aba abo umucyara umukuru. Umwari musomero. Babiri basoma. Katwana mu kibuga uri mukura muri muki. Sine gwenkola just banda birabirizi. Ani akulabirira. Musi banenjala. Ani akulabirira. Mbera ko abraza wange olumu obwenko wane nkuba kusimu. Olumu ankwati dwe sana sindikira akokuria kusimu. Naye nga era sije kumara ko bwentyo. Nkitegera. Okay, program is zulu mazima nukchana fazula mazima express ndio Marco akanda anibogogogai muzayi ngenda kujja tulabe bitsolo kumuyamba oyinacho yagala okogera gwe okuredebo icho yagala osabe sema wacho sobolo gamba abantu abasigale mchalo abasanya imali atatawo ndichenjagala okugamba amazima gajja kuzuka tata babanga ya chocolate ya mutta kijja kuzuka kuba mfute yefira wewawo bagezaako musiba gwamanya otambo baamusiba baamusiba chemmani Ashitegeera. Amazima gajja kuvaayo kuba omufuta yeefiira. N'ebintu byaffe twetaaga babisasule kuba twabimenyekera. Ashitegeera. Okay. Yeah. Omuzeeyi oyina kyoyagala okwogera? Kikulu nze. Nze kyenfa kiri kimu. Nsobole okutaasibwa ebintu byange ebyo. N'okulongoosa erinnya lyange singa kiba kizuuse kwiri kyo nkimanyi siina kye nakola ekibanja kyange poliisi yo kati sazinegamba ki poliisi na kati zingenda genda bampanga lumu okweripootinga lumu omwezi guno ogw'omwenda bwe banansiba kasita bange bajja kuba bategedde genda ze Ojakwera ne security era sinagifuna ntya kuba byetaagisa sente gy'olagawo security okugwa bakusaba sente kati watu okusaba sente sinna sente n'okuba ng'olaba mu poliisi omwo mulimu abakolegana nabo n'oba nga otuuka ku poliisi ayinza okugamba kakati gwe genda nebakutega bakutema nakyo nkyekengera nakyo nkyekengera kakati nze kye ŋŋamba oli mu Kampala wano lwaki nga tonnabagenda eyo lwaki police bond watambula nayo lwaki tosooka genda kutegeeza nga ku police ku CPS oba ntegeera n'obayitiramu ensonga zo n'obagamba kiri bwekitini n'okuripootinga nga lumu bweruti ne bweruti naye kiri bwekiti ne bwekiti n'obayitiramu baba ne balaba oba basobola okufunira security oba bakuba eri kwegamba ofune awo nga ovudde no ripooti nze ng'ogamba n'eri nekengera poliisi beeri obayitiramu sitoole yonna nga bwetambula kwegamba ojja funawo n'obuyambi kituufu ekintu ekyo amagezi omanyi gakuweebwa ne poliisi eno yeeno naye bajja kuwa amagezi kituufu Because kati polisi eri tojesiga. Sijesiga. Esobola okutuuka eri nga bakolegana ne bali. Ate ne bakufiirako obuzibu. Naye bwe bamanya nti ensonga ate CPS ne ziyingiddemu buli kimu kyonna. Bayinza okutyamuuko ate ne bano bayinza okuwa amagezi ag'okukola. Okitegedde? Kituufu. Yawo tolaba mbu kye kisinga. Kye kisinga era. Banyinza okugendayo nti ngenda kweripootinga. Nebatemako omutwe. Bakutta olaba abantu abo bakolagana ne poliisi. Abantu nga kumi abali ne balumba poliisi ne bagamba ffe bamutuggyeko wano nga tetusobola kukikontrolinga. Anti basooka olimba poliisi nti nno batudde nga bo famire. Naye nga tebatuulanga. Nga balaba omusango gubasinze tebalina bujulizi nti buno yatuma. Kuba nze poliisi natuuka okugibuuza kati nze mbeera ne ripootinga kiki ekigenda mu maaso. N'omusango gwa mada tuli supposed kwe reporting. Gwa kukwata ate tulina kuddayo wotu.
Mada is a capital offense. Tell you at Kiri Ziva. Wapon Kumusukum Sanguan Mada. Zizimuku capital offenses. Kata gungambo tiambo nadda kamera rinyiga era nubwo kusaba ka centre boy nokaba no furuma eh atubona akoraki uruza benzo ku furuma ngato inako tadeyo tusobola eh neka tindi bubi abana nyina batu bakurabirira basubiza mbusikirize bakunda kukibanja eh ndia usina capital winza quarantine kurereyo nsobola okulabirira abantu bange mama akadi yali myaka nsanvu n'okusoba ali eyo bamulabirira bulabirira kati mama yaliwa jaji mama aliwa agenda kabari jazari bwana ikatari eyo abirankubire simu atukubire simu abuza biri bitya bwe biterera mu ngamba bana bange nezi ja siri burungi umugongo gunuma tetuina sente kati za soba kwata tujumije tumuteka ko bujanjabe ebintu byo twabikubateka bifana nyingere je babana ni red police ya genda ina namba gwe gwe twafuna ko mukisa gudda wakeno aa gwe mpozi bucha ubuwaveno nga bakukute twadda yo nga yo live fana ina bila bakufairo nga police yakoze iki gwe chegeza ko tobiyina ko tomanyi twadda nayo kwa sadanga yo Okay, program zona mazima na kuchana fazola mazima express tugenda kulaba engeri gye tusobola okuyamba mu mwami ono muwulidde bana ensi bwetyo bwetambula obulamu bwe buto bwe bukyuka within a blink of an eye obulamu ne bukyuka n'olaba omuntu eyayina nga yeekoledde ebintu bye nadda ku nfunzi kukusabiriza ku kkubo kati gwe toyinayo mikwano gyonna gyonna egisobola okuyamba kunyamba temikwano gwaba kuyambye akubacha kulya ko kusurira na itaje kuwa fizi za mwana mwana singa kulwalirira nta kumutwara mu dwaliro ainza no kufa ko nibaroza ntobira na uvunanyizibwa busudde ayenga kulemererwa okay program zula mazima tugenda tandikirawo ndoza muzebi ebe bigambo byo ina bilala byo Oyina ko LC wano osobola okubira omulanga eyo. LC. LC yabache. LC eno nze njekengera mu kiki nayo bari gibuziza n'emburira lwansonga. Bwe bantwala bwe bati. Yateekawo magezi ki? Kuba ye yano na ewange. Mugende mutule mu meeting. Tugende tule mu meeting ereto edembe. Naye bwe navaawo ibintu nebyonondeka iyo yateekawo nkola ki security ki lwaki tebaakuuma bintu byo kutayinoneka kati ate naagaana n'okusayininga mu ndagaano yange kati ekyo kitegeeza ki nakola musango ki nze bwe mbanganye nansabye kunaga olukwe lwali weerulinnyaawo kati ate bwe bagamba kati waliwo abagamba waliwo omugaga yagaruugura ettaka eryo sibitegeera nga bwe mpulira nti wabeerawo ebibataka simanyi biki neekengera kati nti oluusi bayinza n'okuba nga n'essente z'ettaka eryo baazityadda naye nga nze situndanga sikolanga ndagaana ng'olowooza bakugamba nodde ku kyalo okwo osobola okubeerako musajja wattu ntya kakati ettaka ojagaza ki nga otya oku nanti ettaka bwe ribeerawo nebakugamba singa bakugamba lyange nsobola okusindika sente ku prison yonna nebagendayo nebakola ki nebalimirawo ebintu ebisobola okunyamba nesooka nenetegereza nendaba obulamu bwange nga nkyabukola ki nga nkyabutiisizaawo awo ettaka era kati saawa zino bagamba siriryo era bagamba sikirizibwa kuririyimirirako singa kati bagera ku majja nebagamba ettaka liryo ugo majaji atajasobola kudda nawe bajja kuba batya ne famire yo nakati ogenda kolotya nanti wakiri mu kifo ky'okuŋŋamba nti bantundire sibola okuteesa ne baganda bange etulabanga awo tetukyasobolawo tusobola okulaba nti sente meke zisaanawo ne twetundira ne tugenda tufuna ettaka eddala oluusi okiraba naye nga sikugamba nti bayimirire eyo nga batugambe nti basobola okututundira ettaka batusindikire sente batubatuwa mekezo basobola n'okugamba tubakuwaddemu obukadde butaano obutayina kye bukutwala
Okay, program zula mazima mbozi yomwami yomu unojuli zembozi zivele yomubialo abantu bia bibuzibu bia baitamu baliwa kira kumachane wakuteka kechane wakuteka kechisango simanyu wagula mayembe simanyu wagula ebitega simanyu wagula biji ne bako mekereranga bako zechi nga batu tetakalio na inga boba abala kukusanyawo kusanyawo bigambo bintu bio na kutwala maliyo ne bakomekeranga bakutaddeko ebisango bwebityo otherwise tugenda kulaba engeri gye tukikwasaganyamu tulabe nti n'omwami ono afuna obwenkanya ndumaruka kande kamba sibulira wano kirala sina kirala kya kwogera omwami ono mulaba musajja atambudde mu nkuba mulaba atambudde mu nkuba naku kati omuntu bwakugamba nga n'omuvira mu maaso omuvira nga tomanya kimuli ku birowoozo tumanya kimuli ku birowoozo ya mzee tugenda mulekano ngenda so ngenda kufuba kulaba nga tugenda kukwatagana ne muwala we tulabe nabe ngeri gye genda okutambuzaamu ensonga zino by for now ngenda basibula ya kansabe mukama Katonda anteremu obwangu ne zino ensonga nziguse amina bye bye.